Kereya muveeko abawala balala bangi saamu abasobola okwagala abasobola okukufaako ennyo n'okusinga Kereya yafunye akusingako kale kakati njagala okukugamba nti omwana tumulina ali mu buwambe bwaffe era bwe mubankamu mwakalanka mulamu munoonye miliyoni 10 nkate sinaba kusooka saawa 10 esa leero bamulemerera okufuna sente ezo bamulemerera okufuna sente ezo tugenda kumubasintikira akamulambo kasasente sibalema mulongo kiki mulongo kabira kiki sagala ondetere busungu nalooga era nalooga kwenziramu okubalaba nga mukulubesa n'omusajja oyo abantu aba Bubakerede naye baba basajja bagambe nti no bagala sente kyokka gwendaba osala bibokisi ate naye tonkyankalanya zenna okola buli kisoboka nsobole onunula muto waffe Ndeka kati akakalamu kankalazo ora wasina bijja ndeka agadada wange namumbya akasisa kangoja kampa kati muno kalimu kalimu kadawe kajja zenyamu zingenda kaze ndeko ndeka wawe nyama akasanyika nokwa Hasaba omusajja kati agenze sente zisigadde zaaba kati tuli babiri feka zisigadde zaaba biri naawe oli mutuufu naye nange mpa nkwatemu olira akawawa nkawulidde ensonga lwaki nkusabye nkwatemu mpola nk'omwana kino kye bayita obugagga bw'omuntu omuntu okugaggawala tekyetaagisa yadde essaawa masima dakiika budakiika kakati tuyingidde mishoni eno nga tuli bavulunkupe tugenza okugivaamu nga tuli babinojjo kati tandika kweyisa kigagga yensonga lwaki olaba n'entula yakyuse dda bagenda kutuwayo ki baleeta ki
Owuliriza ne kano kanka kugambe. Wobeera nga tulina ssente njala ebeera ekuluma. Wali okyegendereza? Okuva lwe nafunye ssente zino. Muganda wange kati mpulira ndi namukufu. Ndowooza munengamba oba ndye ku nkoko. Empunyira bubi kyokka nga terinawo. Okitegeera? Naye Mutoro. Katulabe silver ne zaabu. Gold. Kasooka esubulule okuweka ezizo. Lindako. Katonda tumusabidde ssente banka tene. Ne tubonabona banka tene. Ate tumaze okufuna ssente miliyoni 10. Tumuli asamanye nga tatusabye. Masaba oli mugezi. Efifi wansi. Nawe kirira. Isoke. Anti gwalina okusaba nawe sabira ssente. Ayi Mukama. Katonda waffe gwatuute waggulu. Eyatutonda n'otuteeka mu nsi muno. Gwe Mukama eyawa enjovu ennene akakira akatono. Ate kakamujja akatono kati n'okuwa ekiro ettene. Ye gwe Mukama eyaleeta ekiwalata ky'empusi n'okiteeka ku kugulu. Mukama weebale. Weebale nnyo okutuwa omukisa ne tufuna ensimbi setunoonyezereza banka tene. Mukama weebale. Weebale. Mutoro. Yongerezaako. Ayi Mukama Katonda wange. Nsooka okwebaza olwa zino ssente z'otuwadde. Mutoro waabwe nga mbonyaabonye n'omukwano. Abakyala nga bannumya olw'okuba ndi mwavu. Kooteeka n'okunkuba. Mukama Katonda zino ssente z'ompadde ngenda kufunamu nnyo ku nsonga y'abakyala. Ekyo nnyongera okikwebaza weebale. Njagala onnondere mu bali abakyala abanyirira abalungi. Amina. Hey! Omanyi abakyala babadde banjooga. Olw'obwavu. Naye obutayisa budde. Sokoleke naawe sokujja tulimyemu wano. Nyono nyambako ku ngoye. Nja kuyamba naawe ate okuzoobooza. Jojo wategedde nti no Kereya ne Samba yawukanye. Tekisoboka kubona nabadde batijjanga ku ssomero kapo yesinga balaba ebaliwo. Byoyogerako kyenkugamba ekyange kyoba otwala. Kereya ne Samba bayawukanye. Inze ndi mukwano gwa Kereya era buli kimu ekimufaako ojja wange. Okakasa Kereya ne Samba bayawukanye. Anyumiza gwako. Oba ogenza okyogeranga naawe omwegwaniza. Genda eri naawe. Nammwe abawala mweyogeza batina naawe omwegwaniza. Ate naawe leka. Levo yange kati nga njagala oli mabuloka mwagaza ki antwaliwa. Mabuloka labe waye wabe. Ne naawe onsesa. Kati no zitye kugamba mukazi munnange. Kereya omumanyi abuuka aliko naddako ladikoli. Kereya ayina abasajja. Bwova kune ku ssomero ayagadde abasomesa ayagadde abaana buli omu wa Kereya oba ye yafuuka ki okimanyi nti Kereya akajjamu embuto nga musanvu. Wabijeewa gwe. Ise ndi mukwano gwe. Fine nawe oyinza okuba oli mukwano gwe. Nze ndi mukwano gwe w'okulusegere goli wa byakulya. Wajja nti noyinawo kinene kati kankubuulire. Nze buli kimu Kereya akiŋŋamba. Ate nno munnange sigambye genda kulaala asabigundi. Leka kikome wane noze naawe. Sisobola naawe. Abawala mbamanyi. Sisobola. Okola bw'obati. Ekitundu ekinene. Nannyini ddiiru. Seppera kuwano. Lindako. Omanyi Mutoro. Omuntu bw'obanka omase okufuna ssente. Olina okusikubira pulaani. Ebayiza nga tunabakuba pulaani Masaabe nga banegenda kubeera etya. Enkabana kakati ekyo kyangu nnyo. Kubanga zino ziri miliyoni 10. Era
tulina kutwala kyenkani kakati ono kayekeze tulina kumulyamu lukwe tafuna okwate kuba na kumulyamu lukwe olwedde kati kumuli mutaliiko basi kakati tukenda kukola bwe tuti kakati nkenda kusooka nkuwa millioni s Masaba yagala kunterekera balance nze nja kuzeterekera ulirisa kakati noli emiliyoni se esipate epiti eso naso seso sanyuka nazonso kenzikwate wasekati kati awo balance bogena mumpadi kakati awobe wasigatiwo milioni mukaga milioni singa mukaga kakati cheso nkanange mpawanyezo equational equilibrium awo tevuddeyo bulungi tevuddeyo bulungi Masaba uli omusajja kiyagenze zino sente tomubalirako ati chofola bansi watekwa anti wulira kati guno omulimu gw'abantu aba babiri mpaako milioni 5 nawe otwaleko 5 mutolo kintu kiba kibalansinze awe ekintu ndabanga misani ebeera yekubite kubanga kyukiramu akaana nakasitula mu banka kamenya otegete kyefuta enkugamba nti nsa yaleeta tiivi twaleko miliyoni 2 esoli otwale ne miliyoni 2 eziso ate oba onsinsisa kubanga oba otutte sente z'abantu bameka Masaba zino sente tebandizirese singa saasimye kinnya nenteeka mu kaana ako nenkaziika naye oboyaga ogamba nti n'ez'ababiri zezisinga obungi twala ez'ababiri nze ntwala ez'omu ekyo tekigenda kukola mposi kantwaleko 5 kale nawe otwaleko omeka awo oteeseza otwaleko 5 awo omanyi abagagga tebayinza kulemagana oterefu kakati mulemagana nga mukyali baavu nga mwerumaluma naye sente webanga weeri sente wekubeegonza somulule maali miliyoni zo 5 leka tulabe sente somulula lwaki tonyambako n'eno topic kuba egaanye oyingira muto ngisomye emirundi mingi naye egaanye ate gwasinga obimanya lwaki tonyamba kele yankubuulire ebyo tujja bisomedde naye wategedde ku Sam ali atya wagenze n'omulaba wano nowe sweet talkings ali atya oli bambi gofa ko takulinako ye naawe olimba omala omusala busazi bwe bati mu maaso ayinza okukuba n'ofaana okufa ggwe ono Saamu gwe mmanyi oba omulala Saamu nga njagala tasobola kwogera ebyo byonna mpulira by'oliko mbu Saamu akwagala Saamu yagambye yakoowa ne ate bayita n'engeri gye yabadde ayogeramu kyeraga Saamu yakoowa eyali yagambye nti okuva lwa mukyawa ebintu bye byonna byakola bitambula bulungi nnyo ntiro gwe yali yasiba emikisa gye okimanyi Saamu yaŋŋambye nti nno oyina ebisiraani oyo goli mu kwewanisa mbu akwagala nnyo naye abasajja nga bazibu bwe bamala ofuna bye baagala nga batandika otwogerako weetutyo tikyesitakoledde Saamu Saamu mugulidde engoye zo zennyini ze yeewanisamu n'obwo obukazi muwolezza ebintu nkuzizza batoobe wano mbadde enzunga ekiro nga ngenda kulaba ye naye Saamu kitasiima nagamba abavubuka tebeesigika kati iyo mboogira biki Saamu yakwogeredde amafuukuule Saamu yagambye yakoowa mbwera nawe akutunuulira butunuuliza awulira nga ayagala kuvomitinga yagambye yakooye nenze simanyi kikele yakyoliko Saamu mwesonyiwe kati okyamwagaza ki oba okumukyawa ensobi gye nnakola ate wakoze ensobi n'emu kankubuulire weebaze na Katonda kubanga wakakyaye ate toddangamu kwejjusa kintu tosesemanga n'olya wobeera nga wasazeewo muleke
Moving on. Ochali muwala muto ate omwe muyina ne sente. Yeti yandibadde ye. Sam teacher asabye ne sitachimuwa. Ebyo byonna tabijjukira. Yije soko olindeko. Soko mbulire. Wakajjamu embuto mmeka. Wakajjamu embuto 7 nga tewangamba ko clear. Ani. Ngate mbompita mukwano go n'okweka ekintu bwe kityo. Inze Claire. Ani yabigambi. Ono goyita mukwano go Jojo. Ni Jojo anjagazaaki. Yangambye oyina abasajja. Kwe yatwaliddemu n'abasomesa. Era bonna babo. Yangambye era wakajjamu embuto 7 era kere yatotuula obeerako n'obeerako oli kwegamba gwe toteredde nnyabo wafuuka ki. Nze nno bulijjo okuyita na mukwano gwange naye bye nnawulidde nange natandise okubuusabuusa. Ye Jojo yeeyita ki? Ye yabaayo gye nzijja. Nye ngenda mulaga kungenda gena nkakube. Nkusa togenda eri kugambayo nti no yenza kugambye. Kale taana abingambye. Fine yenza abigambe naye ate ne togenda eri tucyankalanya unja kubanga sikyakuleetera mawulire. Awo mbireke. Ze njagala mbeere munno nga ngenda eri ne mmanyira ekifayo ne nja ne nkugamba. Naye ate wona nsalawo okugamba lugambo nja kuba nze naawe tetujja kuddamu kukwatagana. Ne Kathe webale kubingamba. Alice kati nsobola okwawula emikwano gye nnina. Nze nagamba. Mwesiba ku bantu. Bujojo nchi. Ena kukasamba ne keesonyiwe. Koze eri wagundi wadde ngamba kugambe. Mutolo. Ndako. Pulani yesente. Tonna bakujimpa ate nkugamba mbu tutandike kukebera. Bayizawe ne Katonda alaba. Ayinza okuwa sente nga tolina magezi. Azitwalirawo. Azitwalirawo. Ekyo kyo kyoyogedde kituufu. Kati pulani yeriki naddala mu sente zino. Sente zino? Kubanga wano olina hard cash miliyoni zo 5. Kakati pulani ye sente eno insenka amasaba. Omanyi ewaffe empale emanafa. Emanafa manyi bulungi. Wangamba ogenda kuntwalayo ko mukasera katono. Amalewa gafuna. Amalewa chabuka kanyo ewaffe manafa. Era kati sente zino nkenta kutambulirawo nsenkete empale soke nkuleka akatakawo miliyoni mu kitundu. Wosigazzaawo balance. Nina amalewa. Ndiako bwentunda. Obugaga busigala bukola ki? Busigala bweyongera. Naye nange nina pulani. Ate nina mukata wange yasigaleyo mu kyalo bamuyita mukwana. Bamuyita mukwana? Mukwana. Alina mukoddomi wa mukwasi. Bali mamalewa. Ate muhofa nagaleetawa Kampala akatale wekali. Kati kitegeeza nze mpaka ezange. Pulani. Totwala sente nga tolina pulani. Kakati pulani yange. Basinga nsikala naso nofuna pulani nesikuwa. Nange nina pulani sobola kutwala sente nga sina pulani. Nandibadde nkola nga sina pulani. Nawe ekyo olaba kirabe. Pulani. Kakati nze pulani yange eri bweti. Mami njagala byange. Nena bukukarate.